Netufumba emmere ne tulya. Oba amala okulya obudde nga buzibye, ne twayawukana n'okutegeera. Situaddamu awo twakoma. Abapookya mu ddwaliro e Masaka kuliko Sango, Nalukwago Aisha, Kakoza Isma, Stella Nakuya, Ndagire Sofia n'omulala ategerekeseka erya Tony nga baliko omusajja eyabaguzizza eddagala abalinnyo bafune emikisa n'endwadde ez'enjawulo kyokka ne libasuula akalogojjo. Simuki? Bagamba alina ekikozi kyakolagana nakyo. Mu kitundu kyaffe omu, ffe be tutaamanya. Baddusiddwa mu ddwaliro e Masaka okufuna obujjanjabi era ng'abamu batandise okukuba ku matu ng'abalala akalogojjo kakyabaliko. Nze Ibeni yabadde ki? This is the way we turn. Abamu ku batereri mbategeeza nti omusajja ono bye yasanga Nalukwago mu nnimiro n'amutegeeza nga walina eddagala erivumula endwadde nga gaba n'emikisa ko n'okusiba abasajja era ne bakkiriza abaguzeeko. Najja n'agamba nti atunda eddagala byabusaazi, kulesha, amannyo na biki na biki. Kati nange kwe kutuba n'okutema nange. Bino olwaga amatu ga Nalukwago kwe kuleeta ne batabani be beefunira omukisa ogw'enjawulo n'okuwona endwadde kyokka baakomekkereza balaluse. Sanga naye ngera tebategeera bulungi nga bakyaliko ekintu ekibatawaanya. Kyayina kati kyenyijjukira wadde ekyaliwo kubanga bwe namala okumyasa ddamu kutegeera nawangirawo. Kati abasawo baabagambye nti babajjanjabye. Yanywangako buli obuwunga nga bukomawo okutegeera. Naye kukwata nanywesa, olwanywesa eddagala kale nayo okulaba nga ngwenyinga nange sikyategeera. Essimu yange ne banyitwala n'essente tala 14. Yali baafumbye emmere kati nze ne ndya. Ate nange ne mpulya kamunguluze nange najje nakwata ku mutwe bw'ati n'alinywesa. Kati nga bano baabawadde amabuuka. Abatuudu ge gaabaviiriddeko ki obuzibu ne babeera unconscious. Yakutudde nange omufaliso n'atandika okulya nga tamanyi ki kigenda mu maaso. Akulira ekifo omukuumirwa abatabuse emitwe e Masaka, Dr. Thomas Walukuba ategeeza nti abantu bano baali banga eddagala ly'emikisa eryabawaliddwa ate mwabaddemu obutwa nga bwe wabatuusizza ku kino. Obutwa ne bugenda mu mubiri oluusi bulina engeri gy'okukosaamu obwongo. Omuntu n'afunamu okuba nti ayawukana kukola ki? Yasinta Bwanika yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.